Tukwaniriza mu program ey'ensonga Lugonvu's Show. Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Gendako e Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Kikole nga Lugonvu, wuliriza Lugonvu, Lugonvu. Tonsubya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata, mwana gwe Lugonvu, muwulire alina ensonga. Lugonvu Show ng'ezimba, wuliriza Lugonvu yekka, walabya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata, Lugonvu muwulire alina ensonga. Akayimba k'omuntu waffe okalaba, eh? Simanya si wewo keko olabye akayimba k'omuntu waffe. Eh. Eh. Eziwetayo ezo kyombuuza zijja zitya February. Eh. Tugikube wano. Ah, tugireke wano, tujja giweta buwesi, tujja genda bugenzi reverse. Abato jajja aliwa? Enyumba nga maanyi mangi. Eh? Enyumba nga maanyi mangi. Ah, ah, kati oli muyenga. Banange ndabira. Nedda, siri muyenga, nze ndi Bulaaya, mundeke. Bulaaya, Washington. Mukama wange. Baana bange. Ndabira. Nga ngamba ndi Krisimansi, kakati ogenda kulya kati akanyama katuuse. Wangi. Eh? Ate katuuse. Kanyama katuuse. Mbadde ngezezza. Bawamaze, nyumba yaggwa dda, nyumba yaggwa dda. Nyumba. Kojja muno. Amen. Mujje muyingire mu nyumba yaffe. Leka tuyingire. Ah. Eh, eh, maridadi. Maridadi, mmere ya muceere. Maridadi. Kazikiza kali eno. Maliriza. Ah, naye wano wamaze. Wangi taata. Wano wamaze dda. Ekisa kya Mukama. Agikubye ennyumba ogiraba naawe. Eh, nyumba yawe. Naye tugenda kutuula nnyo ekiri awo. Nedda. Jaamu ali mu jaamu ali mu kkubo. Eh? Ndagayi. Jaamu ali mu kkubo mungi. Wulire, ennyumba empya bagituulamu. Eh, eh, n'ofuna omukisa. Kituufu. Ndaba akakeeka. N'ofuna omukisa. Akakeeka okamanyi? Nekoja. Nze nno mbadde ndowooza ntuuse ne ŋŋamba weewano bambuze. Nti wakyuka. Wakyuka. Ettooke lya Christmas olirabye? Eno ono kigundu ono gwazirume. Nawe genda otuule. Ah, sigenda tuula. Bannange wulire embaga. Nti bwaligolola omukono gwe, essanyu lirijja, ennyanja eriteeko n'eryato lirise. Aya basi. Eradde maama. Nange bwe ntyo. Taata eradde. Eradde. Naye gwe toyagala kutuulana. Eh, ekisa kya Mukama. Amiina. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Amiina. Nsula bulungi. Ah, maridadi. Wangi. Maridadi. Wadde empewo ekyafu Maridadi. naye Ekiro zibadde ziwera saawa 11. 10. Eyitawa? Sooka oleke. Ntudde bwenti. Naye kulaba wa. Ah. Nozaawo. Nedda. Kabaka akusinga kitiibwa. Nga ne bwetonya. Mwana wange. Tekyakuzuukusa. N'engalo zizo. Amiina. Buli nkuba lwetonya. Ate amaziga g'abakadde togabala. Ng'okulukusa. Eyalibadde asanyuka bikola. Kati nkuba tekyanguka. Nsula bulungi. Otaddemu kalitaaki? Oyiyeemu kalitaaki? Sigenda eri. Nange munyoolemu ngende nsabeko. Sisaba. Katukwebaza. Omwaka ogumazeeko bulungi. Ogumazeeko. Ndwala. Ndwala. Omusujja gwanuma. Ne gunta ne gukwata. Onaagenda. Taata neyanziza naye simanyi linnya lyo. Mwana Nze Elias wano waliwo ne Elias wano. Elias Lukwago. Ah, Sajjabi Elias. Sajjabi Elias. Ono Darius. Era essimu yange, leeta essimu eri. Kutunga. Kitegeeza ki? Ate abagagga bangi. Nnyo. Naye munoonya. Nteekemu. Noonya mutima. Naye nga tebasobola kukola ki? Kukola ki? Naye neebaza Mukama okubakwata. Bannange musanze kasooli nga tannajja oyo. Kasooli ofumba musooli? Mbadde nfumba kasooli, waliwo maama wange ampadde kasooli awo natwalira abazzukulu. Nina bamaama. Tunamuli olwo. Ate babiri. Baana bange. Amiina. Kati ewedde. Ewedde. Ate okyayagala ki? Ogira n'etunya noga nti muswadde. Yiino wassaamu mutima 7 5 3. Sigwe. Lugonvu ali wali mu katabo. Nze nina abaana naye mu baana naye bagenda kunfaanana. Bajja kunfaanana. Bajja kunfaanana. Okuba omutima. Kati obadde ande nga akampiteyo nali awo. Waliwo omukwano gwange ennyo. Madam Penny. Buli Christmas agenda gimala. Kwanza Christmas. Kyo sinnamanya. Nampa emitwalo asatu mu mukaaga mu kasanvu. Nangamba gyako ezizijjako ezisigadde ozimutwale gyemitwalo asatu mu etaano. Olye Kirisimaasi. Nali ndi awo waliwo omukyala omulala nangamba kati gwasalawo zigende mu baana abato oba zigende ew'omukyala oli ow'ensangi. Nemugamba nti naye alina abato oyo n'atuteerako etaano ago sigaana. Mukyala Benaga omukyala oyo byonna tubikoze naye agenda kubeerawo atya? Mugamba ddala simanyi. Nangamba nkwate emitwalo ataano ngakuwe ogongere mu bizinesi etandika okuyimirizaawo nga tokyagamba nti ki nga bwe biganye mugamba biganye naye nkya bijja kukola ki nga tokyekwasa kati akuwadde kapito wa mitwalo ataano. Naye gwe ennaku zino otambulira mu Mukama. Era weyongera omwekwasa yongera omwekwasa ekiro naye nkooye ekintu kino nkikooye giwanike mbivaako nengamba Ah, emitwalo kyenda tugenda kulyako ekkumi tugule ekiro zaffe ez'ennyama oba z'esatu entookoledde weeriri tuguleyo akaceere kaffe k'ebiri ezo si gyetaano tuguleyo akasooda krisimansi abasooda ebyokulya ebirala ekina nekuba oteekamu nze kaginesi ako kampoomera naye nkoma kamu takomberako ddala oyo wakijuisi soda kati ekinaana kino okitetenkanye nga kapito bagamba obulamu tebutambula tewali nyumba tokwatako kubanga ate enkyo onaalyaki olwo olidde gi wesubiza omuwula bwe tukuwa ekinaana kiteeke mu bizinesi bizinesi ekuweeza pulasita bw'okiteeka ku pulasita kitegeeza bizinesi tolinako kati wano wooli weebaka naye kati olaba obulamu bwe tuwangaaliramu obwo bwe bulamu buli kaseera bwakwetaaga luli wali weetaaga bbaati n'olifuna kati oga nti neetaaga pulasita era bw'onaamala pulasita ojja kwetaaga tiles bw'onaamala tiles nga ha neetaaga siiringi bw'onaamala siiringi neetaaga kalangi kalangi bwonakanga abayitawo baningiza neetaaga ekikomera olwo naakimala nti nkooye enzikiza neetaaga amasanyalaze owulira obulamu obwo olwo naagira nti neetaaga toyi obulamu obwo bwe bulamu bwe tutambuliramu tetulifuna bitumala era kwogera ku makya naga nti kati kemmala kino mmaze olimba buli kyomala kikubanja ekirala kati sente zino zezijja okukola ng'ebyo mpola ng'ozitadde mu kapito ekyo kasita okimala naawe kenyini otandikuga nti aa ah, gundi yeetaagayo omutwalo kale kamuweerezeyo omutwalo omanyi tewali kintu kiwa ssanyu ng'omuntu eyali aweebwa okutandika okuwa Era nze ngamba nnyo abantu nti mu bulamu bw'ensi eno nsaba nnyo Mukama anteeke ku ssa eriwa erigaba okusinga okugabibwa. Era togamba nga nti nze Mukama yannyamba mbeera ndi awo akasukaali ne kajja abaana ne babawerera ah, gwe olina okugulira abalala sukaali gwe olina okuweerera ab'abalala. Kati ebyo Mukama by'akola naye tetukubako pulasita tetuzimbako ttooyi. Ezo ze tutadde mu bizinesi mwe munaava ng'omutwalo ne gukola ebiri bye twetaaga okukola ne muvaamu ettaano ezikola bye twetaaga okukola ne muvaamu ebbiri ez'ekitabo nga bizinesi weeri obulamu ffe tubumaze ebisigadde tewali kinyumanga kubanga olina akalimu okwokola ne bwe kaba ka mitwalo etaano naye nga weekali nti ako Muvaamu omutwalo. Era Christmas tulabe tetugisaamu nnyingi, tetunatuuka. Ekinene tugiseemu 10. Abantu baziteekamu obukadde, bateekamu mmeka, naye ffe obukadde twagala bwaki? Twagala kiro zaffe ez'ennyama ezi tujja kubunduguza. 1.5, 1.5 gyesatu. Twagala omuceere gwaffe oli ku basmati. Tubale nti egyo 2 oba 3, ekyo tubale nti 6. Oguleyo soda w'omutwalo. Omanye nti gwe 7. Omanye nti kati ojja kuteekako akamonda ako akasaaliza. Ne bugreens. Tumanye nti 10 Christmas. 8. Ne bwe bakubira ku ssomero nti omwana tumwetaaza school fees, 8 tekuva fees. 8 tekuli kivaako kubanga twebuuze singa tekizze. 8 kyakka. Tukiteeka eri eziva eri ze zinaakola bye babanja kati. Naye lwakubanga mbatuuzizza mu bbanga nti sinateeka. Ebyo byonna bijja bikola wali. Mwana gwe nvaako. Ebyo byonna olujja bikola wali. Bw'ogenda n'opakasa n'ofunayo omutwalo n'obabuuza nti endabirwamu ya mmeka nti ya mutwalo nti giteekewo ng'ozifunye okusinga ate okunojjola kuno. Okitegeeza oli ku magi olya. Mu bulamu bw'ensi eno walina okubaawo akaseera ak'enjala ensigo n'ogisiga. Era waliwo gy'ogamba nti kaakati singa ensigo agisiga n'efiiramu. Oba okitegeera ye n'engeri ey'okumpi naye nga mu bulamu bw'ensi eno olina endebe y'ebijanjaalo emu tolya ndebe ya bijanjaalo. Lyako afu ekisigadde kisige kisobole okuwa ensawo 5. Era bw'oga nti kati ate bwe naamala okugisiga ne bitadda ate nga nange nalwala enjala omanya ogenda kubeera mu kusaka buli kaseera. So zonna tuziteeke wali bizinensi etambule omanye nti naawe oyimiridde. Era bw'onaddamu okundaba wano nga nona kyali kulaba ku kunywa kasoda nti olwo kati ojja kujja ng'oguya n'akasooda. Kituufu. Kituufu. Ng'ekoma okugula kasoda. Nja kudda nga nzira kugula duration z'abaana bano. Ojja kuba oli wala nnyo. Nga ndiwo. Jangu baaba. Jangu. Akadde kagenze. Tutambudde kiro. Akasente ngenda kakuteera ku Airtel. Nga bwe twakola luli. Emitwalo 90 ojja genda wonna wogenze bwenkya wakati kuzibu bakajja. Tukasaako kati. Osula nako. Ekiro kino. Ate ffe tudde eno ffe tukyazunga. Ffe tukyatambula nansi. Kirabika mukkeera wali. Tukyagira tuti. Naye wonaagirira. Jangu Lonia. Kale jjajja. Kati kyekyo. Amina. Ddala. Wamaze. Watandise n'okulunda n'enkoko. Tujja kujja bujja kukula. Amina. Ennyumba yanyiridde. Ennyumba yanyiridde. Ye yanyiridde nnyo. Noono yasitudde kuzimba. Yakuzi kyenkana kyano. Ng'enkalaba mulimu luumu. Kola yagizawo nnyo. Amiina. Oyinza okulaba esiringa ennyumba y'okuzikanga. Tokyategeerawo. Sinze nagga yiriri twamugamba nti twagala amabaati. Mpoomu nnyo. Mpoomu nnyo. Ogira Jangu osiibule abantu. Abantu nze mbeebaza bwebaza. Nzikiriza okuba ng'omulimu gwe twatandika oba oli awo tegunnaggwa naye guliko we gutuuse. Ebijanjaalo kasita osiga n'okoola n'otandika okulaba amakungula kiba kiwedde. Kati gano tuli ku makungula, obulamu buteredde, kapito tunaatandikira awo. Genda owe ekirabo mu kyaki nnyo mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. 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 Tuvudde wala. Ffenna Mukama atukisinze mbajje wala. Mukama ye yasalawo. Mukama ye yasalawo. Omwana mutwale mu nnyumba awummule. Mukama ye yasalawo. Si kusalawo kwange. Mukama yatukozesa. Era tewali muntu alikeera ku makya naga nti nze gw'olaba nze gw'olaba ndi kino. Mukama y'aba asazeewo obeera ekyo ky'oli. N'olwekyo si maanyi gange era si kusalawo kwange, byonna bya Mukama. Kisa kya Mukama, kusalawo kwa Mukama. Obudde nga bwe bakutte ate Naffe tugenze. Mukama atambule nammwe Amiina. obudde bwonna. Neyanzisa mwana omusanga wano tambula byange ndine kantanyi wange alwalo kati yanfunira Kantanyi. manyi twemanyi. Era naye nali nvayo naga nti omukyala awo ali bwati ne bwati nga emboozi we yatandikira. Naye Mukama yatusisinkanye nali sijjiridde gwe. Naye Mukama naga nti laba omukyala oyo okuyita mu ggwe obulamu bwe bunaakyuka. Yesu ye yali ayitayo yasanga nga basuubiddwa. Yesu n'akwata omugaati guno n'akwata ekikompe ye kaliisi gye tulina ebiro bino. Gye tulina. Neebaza Katonda kubanga bwe naabyogera olunaku olwo Mukama atambule naawe. Atambule naawe. Krisimaasi ennungi na buli kimu nga kirungi. Amiina. Kuvuze speed. Kata tugenda. Wali ogamba mu livansi si nnungi naye nga ndaba ng'ennungi. Ate wano kalungi nnyo. Eyo y'ebadde program Lugonvu's Show. Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Genda Gendako e Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Kikole nga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. Tonsu